Abu namu tunenge njagala chukwata mu kamera tuwese to bali tuwase ebyentambula bisanyira de mu bitundu bya Semba bule Oluguudo Lw'Ebadde TUKOLE bwe kitongole cha Unra ate bwe Luguddemu Oluguudo ne lugata disikiti ya Semba bule kuyeba koma nsimbi Abatuuze balabiddwa ako nga bakonkomadde era nga batudde n'ebintu byabwe nga bamu balabiddwa ako nga bazzeeyo gye bavudde mukadde wange yamenyese yabudde wansi n'amenya kali n'eggulu kali bankubidde essimu ekiro nensula nga nkola ki nga nina okugenda okulaba omulwadde tusaba no mbadde sidda mabega nga nyaembeene gwawe abantu mune tebalina option endala kubata omuntu wabanga yazzeero nga yina ensonga emuleese tufuba okula ntumutaasa kisinziira munnaayo omuntu okumusaza sede meka omuleka munenga gwa niwaba ayina 2000 omuyamba n'omusaza mu kwogerako n'abantu basangiddwa ku lutindo luno Luguddemu ate bagenda okukola kyokka ne basanga Oluguudo Luguddemu nga tebalina kyakuzzaako batubulidde bwe bate lugendo oluyita lwakusaaga okuva wakana tomanyi tolina ky'olowooza n'okisanga ekintu ekifaana bwe kiti obutahanga agamba otuse na bizibu ate n'otuukaano nga byagaana kuzza gy'ovudde Abatuuze bano bategeeza nti emmotoka yabadde yeetisse ebijanjaalo yasoose okuyita ku lutindo luno kyokka oluvannyuma ne lugwayo era bano bagenze maaso ne bategeeza nti ekitongole kya Unra kibaye kyakateekamu yibaati mu Luguddemu luno kyokka nga bwe bigoma kyokka tekyabalobera kulemerako nga mmotoka si yalusuddemu wabula enkola y'ekitongole kya Unra eyagadde ibenga lye yaviiddeko Luguddemu luno okugwamu asobola okumalawo ekintu ekikubanga oluguudo lutambuza ebyobugagga bingi ffe gye tujje mmwanyi eyo Semba bule amatooke gye gava takisi ezitwala abantu e Kampala ziyitaawo oluguudo lwa bbeeyi nnyo ate wetusabira ne gavumenti nti nga bakyakola bwe bati pulezidenti yalwogerako kulukola kolaasi kyalibadde kyekiseera tulukolere ddala yadde ng'ebyo biri biti abamu ku batuuze balabiddwa ku nga basitudde okusobola okubasaza olutindo luno Awo ne baba yakugaana kuwa mukwana jangu wa papa. Hey! Kumpaka. Kumpaka. Kati wala bavubuka batayinza okwekolera sente ku lutindo luno nga basitula abantu n'ebintu byabwe okusobola okubatuusa gye bagenda okuwayamu n'abamu abasangiddwa ku lutindo luno beekokodde embeera y'okubonabona n'embeera y'amakubo gaabwe naddala ag'omubyalo ge bagamba nti gasusse obubi Abatuuze basabye abakulembeze baabwe okubakolera ku mbeera y'enguudo zino bazze zibayambako okufuna ekyokulya abasajja nga bana oba bataano babiri bali eri babiri bali eno kati hina abayita wakati mpona mpona kwa msoro mota asa kutakwa mmazi usho kutoka so mmoso mmoso kufa wali awazi Ombaka Magola South Honorable Namu Gagoletin omukuba kulembeze ya soseo omukuba kulembeze ya soseo wategeza ante batu kide chitongi cha Unra wabula palaze nyi kulembeleno olw'embeera projekti za government ezikolebwa mu ngeri ya gadi bengalie ng'ekire eso bino byonna kwe kwagala okukuba enjawulo n'obuli bw'enguzi obusukkiridde nga gayiika amanya nti omulimu gwa kibogwe nnyo kya bulabe nnyo okuddira abantu abatalina busobozi mbawo mirimu gya gavumenti twatuuse wano saawa bbiri aba Unra tewali n'omu alabikako tetunalako yinginiya yonna kitegeeza omulimu gwakunkwasiza ne kyamaani wange emmotoka zaabwe baazisimbyawo tetugenda bakkiriza zijjawo omulimu nga mukulaba olutindo lwaguddemu amabaati ge baataddemu badidde ebigoma ababati agakwata ensenene bagokalwamu ebigoma sente ziri wano ezatokomose bw'obala biliyoni bbiri n'obukadde lunaana obuwumbi bbiri n'obukadde lunaana kusoza emmotoka ssatu nga kulika ttundubaali ze ziri mu mugga muno gomulaba naye nga kya nnaku nnyo abantu balowooza Semba bule gyanookolerawo byonna byagala n'ogenda kugenza mu kwogerako n'essente w'eggomola y'ekibinge Soweedi Sirwadda onaze okunyola era n'ategeeza nti emirimu gisanyaladde era abantu be tebakyasobola kuyingiza ddi n'ekikumi ako si feeder road olwo oluguudo lunene olwetaaga kumpi bridge naye bw'olaba embeera ezeewo nti amazzi gatuuka gatya okutwala awantu ne wa oluguudo kumpi ne luvaawo ate nga kyabulabe nnyo abantu okubeetikka omuntu ajja kusuulamu omuntu afe obwana bwe beetikka nga bayisaawo amazzi ago mangi nnyo ate tiganaba zino sente zaffe sente zaamu wa musolo si sente z'NRM nga bulijjo abantu balowooza so kyabulabe nnyo kyannaku nnyo okukolebwa emirimu egifaanagana bwe gati nga omulimu tegunnaggwa ebyuma bikyali kukuba naye olutindo ne lugwamu Soweedi asabye abakungu ba gavumenti abawa pulojekiti ez'okukola bazikole n'obwegendereza n'obumalirivu mu kifo ky'ezikola mu ngeri ya gadi bengalye
ke mwani neite ye kinoni ebadde kuletera abiri eja kuletera nsambu ngabu waze kizibu eki twandisabye ministry of works ekulo mu limo egate ne Unra awantu abo bamalirizeewo kubanga ne president yennyini awantu awo yakoonako yayagala kukola kuulansi matete kyabakuza.